Ebyalo bino ebyalumbibwa kigambibwa nti bya kabila ya Fulani mu masekati ga Mali. Embeera mu ggwanga lino eyongera kusajjuka buli lukya era ng'abantu bakubidde omulanga bannamagye babeeko kye bakolawo okutaasa obulamu bw'abantu obufaafagana ng'entungo eyiika. Mu myezi egiyise, amasekati g'eggwanga lya Mali gabadde gajjuddemu entalo nga zino ziri wakati wa Fulani ne Dogon agamu ku mawanga agali mu Mali. Mu mwezi ogw'omukaaga, abantu 35 be battibwa ku kyalo ekimu mu Dogon. Wabula mu kwogerako ku kitta bantu kino, omukulembeze w'eggwanga lya Mali, Ibrahim Bobo Keita, agumiza bannansi nti gavumenti egenda kwongera okunyweza ebyokwerinda mu ggwanga lyabwe.